mayiti ziri mu ddungu ez'abakadaama, mayiti ziziikiddwa mu musenyu ez'abakadaama nga si babboosi be babaziiseeyo. Muli mutya baddaalingi, olunaku olwaliro amawulire si malungi ku sayidi ya Maama Kiyumba omu. Maama Kiyumba omu poliisi yamugombyemu obwala, kati Saudi gavumenti yemuvunaana. Era ng'emisango gye bamutaddeko oba gye bamuvunaana misango minene, simanyi oba anaaluwona, simanyi oba alusukka. Maama Kiyumba ono tebatuwadde kifaananyi kye, tebatuwadde mannya ge, naye nga gw'oba oliyo ng'okimanyi nti Maama Kiyumba wo baamusibye munnange ebudde ne wali badde ojjuwuliriza. Ngenda kuba nga nkuba akatambi k'omwana ono, alina ebigambo by'ayogera, naye mu njogera ye alinga alaga nti bamaama Kiyumba ekintu kye bakola kibi eky'okutolosa abaana okubajja mu biyumba bya boosi. Bino ebigambo si byange, kansooke nkuba akatambi ka mwana muwala ono, naye gwe kyenkusaba kimu, kwekuumirako olwaleero nina ebigambo bye ŋŋenda okwogera nga akatambi kano kavuddeko. Ebigambo bino sitera kubyogerayogera, buli lwe njogera ennyo oluusi ku bamaama biyumba ne ku batolosi sitera kubyogerako. Olwaleero ŋŋenda kuba nga mbyogerako, kusaba weekuumireko, vidiyo giwe like, komenti yo kikulu nnyo, ate munnange ne Saala eri bannaffe abo abafunye obuzibu togyerabya. Katugende mu katambi kano. Maama Kiyumba omu e Saudi Arabia baamukutte lwa kutolosa abaana mu biyumba, gavumenti n'emuggulako omusango. Gavumenti ye Saudi n'emuwawaabira mu gavumenti ye Uganda. Era omuwala olwabadde omudipootinga yatuukidde luzira, okuva ku kyo yatuukidde luzira. Baddiya abali e Saudi mukimanya bulungi nti okutolosa omwana e Saudi Arabia tebiringa bya UAE. Ate era niwoba nga oli mu UAE banayo okutolosa omuntu si kirungi. Abaana abo babasaamu ssente, bamukoledde ikaama, bamukoledde visa, everything, ticket. Abe Saudi babakolera buli kimu. Kati nga gwe omutolosa olw'okuba olina ebitaano by'ogenda ofunako. Ennyumba si nnyangu. N'ate omwana alina mukama we yamugya e Uganda, eba biganye wakiri agende ku deportation, baba muzeeyo ku ofiisi bamuwemu omwana omulala oyo bosi abamukoze eki. Naye kati weereetedde ebizibu ng'ebyo, kozi kati owoza na gavumenti. Omuwala kati agenda kuwoza na gavumenti eye Saudi Arabia neye Uganda. Jjukira abaana abagenda e Saudi batambulira mu mateeka. Kati ogwo omusango oguddawa olw'ebitaano ebyo byobadde ofunako. Bamaama Kiyumba sibayingirira mu bizinensi zammwe, naye woba okikola kikozesa obwongo. Enne yabadde na munne yamuvuddemu kuba omuwala lwe baamutolosa n'agenda mu kiyumba ky'oyo omukyala Maama Kiyumba n'abeerayo olunaku. Kati madaamu ng'anoonya omuwala ono, madaamu yabadde sirias nnyo, kireka abaana bangi abadde batoloka kwe kuzuula ekyo ekifo ne bamuwaayo mu mbeera bw'eti. Yagenze okumawo gy'ava nga poliisi emulinze. Baddiya emirimu gye muli kukola tugisiima, tuli basanyufu, naye kigenda okuleetera obuzibu, kigende kitono kozi tubaagala muli balamu. Naye kati omusango gw'okuwoza ne gavumenti oguddawa baddiya. Two parties ezo nga si nnyangu. Yes, omulimu bamaama Kiyumba gwe bakola ogw'okutolosa abaana okubajja mu buyumba by'ababoosi baabwe mubi, era siguwagira, era siwagira mwana atoloka. Wabula ate ku sayidi endala ate oludda mulungi nti baliko abaana be bayambye. Naye omwana bamuyamba ne bamugya mu kiyumba kya boosi, kale ng'abadde ali mu mbeera kituufu nga ddala mbi, ng'embeera ebadde etwala bulamu, oba oluusi akoze omwana myezi 9 mwaka nga tebamusasula. Oyo omwana abeera free okutoloka. Myezi 9 nabyo omwana abadde akola myezi 9 nga tasasulwa. Ate nga contract gye wasayininga yali konti olina okulisiivinga salalewo every month. Kati omwana gwe batolosezza nga abadde abanja emyezi 6, mu butuufu oyo aba ayambiddwa agende ebeeru akateeka ssente, kubanga buli muntu ava e Uganda wano eno ng'agenda munnange kunoonya ssente abe ng'akyusa obulamu, abe ng'atuukiriza ebigendererwa bye. So lwakuba nti bamaama biyumba bano babisussa, balina engeri gye batandise okuba nga babiryamu ekintu kino nti omwana tebamala na kumubuuza ddala buzibu ki, era nga Maama Kiyumba tasobola kutuula n'akansolinga omwana nti naye ensonga ekutolosa teriwo because babajjamu ssente. Maama Kiyumba buli lwafuna omwana agenda okutoloka amanya kati oyo ngenda muggyako $4 million, $3
gwe bagyeko ssente ntono ate ng'akaabye ennyo abeera mu miliyoni nga 2.3 ate ng'ali kumpi nga tali wala nnyo n'ekiyumba kya Mama Kiyumba we kiri. Omwana ono bw'amala okutuuka mu kiyumba kya Mama Kiyumba atandika omufunako akasente amufunira emirimu n'ajja ku ewa boosi ate n'omwana ono alina era obusente bwe baba jjajjamu simanyi sasula rwenti kibanyanga ez'okulya wadde wa Mama Kiyumba tosizewo yadde olunaku gwe kasita okufuluma n'ofuluma ekiyumba n'odda you have to pay oteekawo ssente ez'ebyokulya oba nawulira basaba emitwalo 5 okusinziira ku mwana omu gwe mmanyi nga she's like my sister twafuuka ba sisters. Ekiyumba kye yalimu nga babasasula emitwalo 5 buli lw'ofuluma ekiyumba kya Mama Kiyumba n'ogenda n'okomawo oba tosuzeewo oba tomaze buyadde kikaliva waazi ngakufunira ekiyumba ekirala n'ogenda olina olutange entaano gikoze ki okitaddewo yangamba baali basasula ne renti so niweesanga nti mu butuufu yesu Mama Kiyumba ekintu ekyo bakifunamu kati olw'okuba bakifunamu nnyo tebalina na budde bukansolinga mwana tetufunako abaana abajja omwana ng'akaaba nga bagamba njagala kuva mu kiyumba kino I want to come back home n'omubuuza embeera gy'ayitamu era kiki ekyo ekimusindiikiriza ennyo okulaba nga ayagala okukomawo ewaka kati omwana agenda okunyumizanga ebintu byakugamba ng'olaba oluusi tebiriimu osobola okugumiikiriza ne tukansolinga abaana abo we as Stereo Initiative Uganda and Stereo Association Uganda ne tukansolinga abaana abo babakyala abo munansonyiwa bayita abaana some of you muli above my age naye ne tubakansolinga abakyala abo ne bawulira ky'omukansolinze ky'omugambye n'omuwa ne solution omwana n'akola n'amalako contract ye n'amalako contract oluusi n'ayongeza namwe ebbanga n'ajja n'akwebaza n'agamba madamu Madi bannange wannyamba kati abakyala abo ebiseera ebisinga tebeetaaga kutolosebwa mu mayumba yeetaagako counseling and guidance kubanga abamu waliwo embeera gy'alabanga wano tajja kumalako n'omugayidinga n'omugamba sigowe kakintamu waliwo omulala akintamu naye ogenda kukola bwoti ne bweti okulaba nga omalako kontakti ye okuggyako embeera gye tulaba ng'eyo tetusobola kugigumiikiriza nga tuyinza na kansolinga mwana nga mateeka alina kukomawo waka ng'embeera y'okuba nti omwana tasasulwa omwana okola otya emyezi 6, 7, 8, 5 ne bwe gibeena even if ne bwe gibeera 3 nga tosasulwa ate era nze sobola kugamba mwana nti okoze emyezi 9 tosasulwa toloka no kubanga mmanyi ekyokukola ezo ssente tusobola ozibanja osobola ne tumuteekako akazito bwe tuba twabadde ez'emyaka 7 ez'anamitaka ne tubanja eza omuwala omulala baali bamuyitaani wa myaka 8 kati egyo gy'emyaka emingi gye twakabanjako ne basasulwa ssente zonna onamika lwekyo bosi twamusasulirayo miliyoni oba 3 then kwono omulala yali nakato Rose yali nakato wani ng'akoze 8 years nga tasasulwa bosi weewulira akooyitukadde amate n'akikwata n'akikasitwewo enkoko Kadama n'agiraawo n'afuna obuyambi mpaka ku deportation so ne baagala okumutikadde eka nga tasasulwako ffenno tajja kudda nga tasasulwa ssente zate zonna oyo baazisasula ssente za myaka 8 zo kituwalamu akaseera keetaaga omuntu omugumiikiriza ng'obadde emyaka mingi oba emyezi mingi sanamu obugumiikiriza so omwana ali mu kiyumba ng'obanja salary at least funa abantu abagenda okubandiza ku ssente zo boosi bamuteekeko akazito contract gye wasayininga tekwaliko nti ogenda kukolera bwereere okuggyako mu mabala eyo ng'olina ekipapula kye baakusayiningisa nga tomanyi nga gwe wasayininga ogenda kukolera bwereere so mukwano ekirala omwana ayinza okuba ng'agamba boosi ayomba nnyonyezeko y'olumwa lw'ono omukazi naye ng'alya afuna ekyokunywa afuna tayimu ey'ebaka asasulwa omusaala gwe naye nga boosi walumwa kati omuntu owamumwa ng'oli muyombi ogenda kunemesa okukola kugamba abaana bano abakyala bano beetaagamu counseling sometime sigamba nti buli kaseera wafuukiddeko gwe mutolosi mu kiyumba kati Mama Kiyumba ekyo kyemukole ekibi mubeereyo nga muyita ba proud Mama Kiyumba Mama Kiyumba namba emu ngwasinga
naye ng'abaana bano si buli akutuuseeko nti mutolose mubuuze ensonga eyagala omutolosa wano mugenda kuba mulongoosezza omulimu gwammwe era nga poliisi ne bw'eba ekukutte kale imikeesi nga poliisi ekukutte wajja bagamba abaana bano ntolosa bafunye buzibu nga kituufu ddala tutaasa bulamu ng'olinaku ne evidensi z'abaana b'okansolinzeeko naye agatoloka ne mukansolinga n'asigalayo mu nnyumba ng'akola kati yamalako nadda e Uganda oli adda agatoloka ne mukansolinga n'asigala naye bw'omwana olukutuukako n'akugamba wano nno nfuna emitwalo 9 wano nno gw'olaba nze kakati naakabakolera emyaka 3 naye tebanyongeza musaala bampa emitwalo 9 nze njagala kuvaamu njagala ssente nnyingi ng'omugamba gira ffe tukutolose leeta bwezi tutukukine ne mubasuubiza ssente nnyingi wabweru naye amazima gali nti omukyala ali ebweru ayinza okuba afuna akamu ekitunu ayinza okuba afuna akamu 8 oba miliyoni 2 nga emuzibasuubiza naye ng'ogenda okwetuula mu byonna ng'ali mu kiyumba amusinga nga tasobola yadde okutereka emitwalo 7 omwezi kale kinene nnyo ng'ayinza otereka kale katugambe 7 oba 6 kati aba asingako omuntu ali mu kiyumba kati eno paati ejja kuggwe yatoloka olw'okwagala ssente nnyingi ensonga endala lwaki bamama kiyumba mubiyitiddwa omulimu gwammwe guno esoose ebadde yakuba nti abaana temubakansolinga abaana temubagayidinga ye bwakutuukirako gw'otolosa mwana because you need money muli after money eyo y'ensonga esooka embi bamama kiyumba gye mulina ensonga ey'okubiri nti abaana bwe batuuka ebweru eyo ate bamama kiyumba mwe kennyini mutandise okutta abaana be mutolosa omwana yatoloka mu kiyumba kwetaasa atuuse ebweru akukoze kamiseeke katini temuyina kusonyiwa mu kamwa kammwe oba mu mutima gwammwe y'okusonyiwa kuva ku mutima temuyina yadde okusonyiwa mu mutima gwammwe oba mu mitima gyammwe omwana kola akantu katini n'ojjawo obulamu bwe mayiti ziri mu ddungu ez'abakadaama mayiti zisiikiddwa mu musenyu ez'abakadaama nga si babboosi be babaziiseeyo nga si be babaziiseeyo nga bamaama kiyumba mmwe muziisa abaana bano singa munaalongoosa omulimu gwammwe omwana n'ajja gy'oli n'akunnyonnyolamu nolaba ng'ensonga eyagala omutolosa nadda egumiikirizika bannange si buli challenge gye tuyitamu nti tugenda kudduka si buli challenge ejja nti tugenda kusuulawo omulimu tudduke kubanga by'odduka mu kiyumba n'ebweru ogenda kubisanga my dear ogenda kubisanga so kati mukwano omwana akutuukeko mubuuze reason lwaki ayagala okutoloka bw'olaba nga butaliimu muwe counseling muwe guidance omugambe sigala okola okuleka tulaba ng'embeera eri wansi naye kino kisoboka bwe kiti naye gwe omwana olukutuukako tukukimenja tuwe location tasoose nakubuuza olaba abakyala ffe twafunako abakyala ng'omukyala ajja n'akunnyonnyola ensonga nga mugenda omala okola okunoonyereza ng'alimba nga bane bayiza be bakadaama bakola ebintu ebyo nga gw'ovaayo n'oyogera ekitungo okoye bukoyikola you want to come back home n'owayiriza boosi wo mbatumiddeko bamaada kadaama sovaayo n'awayiriza boosi we nga mu butuufu alimba nga yaako inanoonya ekintu ekiyiza omudda mu kiyumba kati mugenda kukola okunoonyereza okwetolagweki okukuŋŋanya information nga kadaama alimba bw'olaba mumuguddemu gagaba amazima manyi madamu bagenda badde neegala ozitegeera so byebyo naye nga badiya bange abalungi mama kiyumba tetujja kumusalira musango kubanga alinako bayambye nga baali bagenda kuttibwa abaali bakola emyezi mingi tebasasulwa n'asalawo agende ebyobuyeyiye naye mulongoose Justin ngeri gye mukolamu emirimu singa munaagitereezaamu then mu kimu kijja kubeera okay naye nga teweeyibaala nti poliisi essaawa yonna esobola okukuyoola kubanga mama kiyumba oli oyo bweru naye nga naye wasooka kutoloka mu nnyumba ya boosi wo watuuka ebweru munange mukama n'akuwandako eddusu ebintu ne bikugendera bulungi n'otandikawo ekiyumba so wadde okoze bino byenkugambye oba n'otandika obbawako ku counseling and guidance si bwe yajja nti omutolosezza oba nga yes abaana nga mubabuulirako kale mu ngeri emu oba endala
yadde ebyo bikoze byenjogeddeko teweeyibala poliisi kukwata weekukwatira gavumenti y'e Saudi egenda okuvunaana kubanga abawalabu bali eyo ng'otolosa abaana baabwe babateekamu ssente ne babateekamu tiketi ne babateekamu visa ne babateekamu passport balirawo abaana bavaana Uganda nga babosi babasasuza ne passport nga buli kimu lwakuba nti kampani nazo nziri nabo balina obusungu baagala okubajjako eno naye ng'omwana agenda mu kiyumba boosi akiryalinga buli kimu naye so gavumenti bwekukwatako mukwano oba tugenda kuludonda bagenda kukusiba buli kyemukola mutukole n'obwegendereza yamulekerawo okutta abaana mulaba abaana abo bennyini be muleeta omwana omuyisa bubi oba n'oyisa bubi mukwano gwe kennyini n'akupangira poliisi kati abaana mubayise bulungi ng'era abaana ekifaananyi kye mwabasiigira nga mubajja mu biyumba nti mugenda bakola bulungi oba bayisa bulungi then ekimu kijja kubatambulira bulungi alright abalungi bange ate mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde mpaka wano ku nkomerero ya ggwe yaffe abanja nsigadde nga nze Maggie omuweerezaawo ate ngendo YouTube channel eyitibwa Magic Initiative Uganda. Big up my people mwena abalayikinze abakomentinze abasharinze mwebale nnyo mukama abankumye nnyo bye bye.